Nonye wano nonye buwanguzi bw'abantu ba Wakiso Sub County. Abantu ba Wakiso Sub County bateekamu kingi, batisibwatisibwa ne bakubwa emiggo, abaana ne battibwa ennaku waddaawo, abalala bakyali mu makomera nga baagala abakulembeze be bakkiririzaamu be beerondedde. Naye kyannaku nnyo bwe tubeera nga tuvuma Museveni nga kale tulaga obutali bumativu nti yeewaŋŋamya ku bantu, ate n'abakulembeze abeeno wansi ku byalo gye tuva nabo beewaŋŋamye ku bantu nti olw'okuba bagagga balina essente. Nedda. Tetugenda kusirika, bwe tunaasirika tujja kuba twegasse nabo mu kukola obuvuyo mu ggwanga lino. Kwe kusitula eddoboozi lyange lino ku lwa banna Wakiso Sub County. Era tuzze wano okudondoola enteekateeka zonna eziyitibwamu okulaba nga tuteekayo okwemulugunya kwaffe okusookera ddala mu kitongole eky'ebyokulonda. Ekitongole eky'ebyokulonda bwe kiremererwa okukola kirina okukola, tweyongereyo mu kooti evunaanyizibwa ku kalulu k'amagombolola aka LC3. Abatugga obululu buno okusinziira ku ttale sheet ze tufunye, tulowooza nti abakulira akakiiko k'ebyokulonda n'abo be tuyita aba presiding officers ababeera ku bifo bakola kyamaanyi nnyo okutubba, kubanga diala fomu ze tulina zonna za signing ba presiding officer, kyokka ebiriko ate byawukana ne bye tusanze ku ttale sheet ze baawaayo mu kakiiko k'ebyokulonda. Mukulu Robert Musinguzo wa wano era zaakyogera lunye yagamba be bamuwa byasoma, baani ababimuwa biba presiding officers. So ffe tulowooza ate ba presiding officers babeera bakakiiko ka byakulonda, so nze nfundikira ngamba akakiiko k'ebyokulonda ke kaatubba, kubanga ngenda eruva wano ngenda mu kooti kubanga empapula ezeetagisa maze okuzifuna, ngenda mu kooti tuwere ennembe n'omusango tusobole okuddizibwa obuwanguzi bwange bwe nafuna mu mazima n'obwenkanya mu kooti. Of course tulina kuwaabira kakiiko ka byakulonda kubanga akakiiko k'ebyokulonda ke kalangirira omuntu omukyamu. Akakiiko k'ebyokulonda ngenda kawaabira nga nkavunaana okulangirira omuntu omukyamu ataafuna buwanguzi, ate omuwanguzi ne bandeka nga tebannangiridde nga n'ebinjogerako mbirina. Okuva lwe balangirira abantu abatubbako obuwanguzi bwaffe, tubadde twewuuba wano nga tusaba ttale sheet. Ttale sheet zino zirina kuweebwa olunaku lw'okola ki lwe balangirira. Naye ffe twewuubye, nze zange mu kuzinona zannema n'okujjayo ne nkozesa balooya bange okukola ki okusobola okufuna empapula zino. Olunaku olw'olwaleero nfunye ttale sheet zino. Ttale sheet zino nzifunye era nina ne diala forms zange zizino. Nina diala fomu ez'abannanga abamu betwesimbawo nabo, nina ne diala fomu ezange. Kati ngenda kuddira ttale sheet Mwami Robert zatuwadde wano, nsobola okuzigatta okuzitaalinga n'ezange ndabo bazikola ki zikwatagana. Ne bwe mmala okulaba nti tezikwatagana ng'ate balangirira muntu mulala, era ngenda mu kooti. Era bwe mmala oziraba nti tezikwatagana ng'ate nga zikwatagana bulungi nnyo nga nange bwe nazifuna, ate nga tebannangirira, ate nga bamaze okugazeetinga, era nze ngenda mu kooti. So ekintu kyonna ffe tuli wano n'abannanga abalala bonna bali wano, abamu mbasanzeewo, naye mbeera n'okugifuna obufunye eno, era tufunye fotokopi. Siva wano oli n'agamba oligina eruwa, oligina esigadde munda, era batuwadde fotokopi eno returning officer electoral commission Wakiso district nga 3 eno eriko ennaku z'omwezi 31 gye batuteereddeko. Kyokka nga olwaleero ennaku z'omwezi zizino 9 February, naye yino eriko tuva zifuna ssaawa zino, eno ttale sheet. Ne bannanga abamu ku mitendera egy'enjawulo twamaliza bulungi tulangirira abayiseemu abalina okwemulugunya ebyokuyitamu ofisi zaffe zigule, mututuukirira tubagaidinga bulungi olaba engeri gye tukwasaganyamu ensonga zino. Si kirungi ngana kuwabula abo bonna nti okwemulugunya kwonna kubeerako emitendera, naye tetwalira amateeka mu ngalo, kubanga bw'otwalira amateeka mu ngalo ensonga yo oba ogisse. So bw'oba ofunanga okwemulugunya tutuukirire ffe nga akakiiko k'ebyokulonda tujja kwadvisinga bulungi engeri bwe gyekwatamu ensonga ezo. Etteeka liwa omukozi gw'akakiiko gwe tuyita presiding officer yali mandated by the law kubuulira returning officer ekivudde ku polling station. Teri muntu mulala kyolaba nti buli diala form ye kyekiwandiiko, ye report
presiding officer jawa akakiiko n'agamba kusinziira ku polling station gye mbaddeko bino bye bivuddeyo. So obuvunaanyizibwa bwonna bubeera ne presiding officer. Kyolaba nti bwabeerawo okwemulugunya kusinziira ku results, nawe tuba tugenze mu kooti, teri mulala gwe babuuza ekintu ekyo kujjako presiding officer, kubanga ne returning officer tabeera ku polling station. Omulimu gwa returning officer ku lunaku olwo lwaku kuresiivinga ebivudde ku polling station n'abigatta n'alangirira ng'ayogera nti kusinziira ku byenfunye kuva mu ba presiding officers bange enamba ziri bwe ziti. So omuntu alina obuvunaanyizibwa bw'okubuulira kooti oba kubuulira akakiiko ekituufu singa abeerawo mulala ayogera ekirala ye presiding officer. So ensonga eyo ng'akakiiko tugenda kutunuliramu tulabe waliwo ba presiding officers baffe engeri gye beeyisaamu oyinza okusanga nti teri professional, kubanga tukkiriza this is politics. Politics mulimu awangula mulimu awangula, tumubeera mu ttaayi. Ate the argument is always buli muntu yenna bayagala kuwangula. So noba watawangudde, yes we acknowledge nti omuntu ayinza kuleeta ensonga eno eri, naye professionally oba kusinziira ku ssemateeka, kusinziira nga akakiiko k'ebyokulonda, presiding officers ate ngenda kubabulawo bonna, once there is a petition you will be held liable as an individual. Tokitwala nti akakiiko k'ebyokulonda kagenda kuyimirira wali nti kakuwa obukuumi kakudefendi, nedda. It is very clear in the Parliamentary Elections Act. Presiding officer, you will be held liable as an individual for submitting wrong returns to the returning officer. So if waliwo abenyigira mu bintu ebyo mubikole, bw'obanga oli mu kipulaninga kitegeere kuva leero. Ate tubadde tubasomesa tubabuulira nti balandeeta obujulizi nti waliwo ekitali kituufu kyebaweereza returning officer, bagenda kukangavula gwe ng'omuntu, si kakiiko k'ebyokulonda, kubanga kuva ku ffe ffenna returning officer tabeera ku polling station, returning officer tawandiika ku DRF, returning officer tasayininga, omulimu gwe kuresiivinga ky'omuwadde. Ate teeka ligamba nti singa omuwa ebitali bituufu, gwe nga presiding officer yebajja kukanya. So njagala kubalabula mwenna, do your work as electoral commission. We believe in impartiality, we believe in transparency, we believe in honesty, and as a presiding officer you take oath to do the truth, submit the truth, and adhere to the truth. So abemulugunya bonna, you can have recourse to the commission and bring your complaints to the commission. They will be handled. Where it is beyond the commission, you will go to the courts of law, and we shall get to know who is doing what. Let's maintain peace. Let's speak up.